Waliwo omchala ex girlfriend wa KZ. One road KZ gomita kawalia Isaac obachi walia kawalia no salinya tufu. Akola ku NBA sao ku program and cut sabula. Omchala no bamuita Betty na Seba Gala. Betty na Sengoba. Avudeyo ono ya ex girlfriend we. Amujide ifani byabwe bikadde. Nabi yuwa kumutimbagano no gezako kunyonyola kunkolagana ye ne KZ. Agenze natunyonyola waje ba meetinga nebigenda maso kati nabagala okutabangula enkolagana ye ne KZ ngavumirira abantu okusinza ku mwana omuwala onosengo ba Betina anyonyonde waje bava ne KZ n'abantu abali mu Grow Fake Pages mumanyage basobola kubanga batabangula enkolagana ye ne KZ bwati bwanyonyonde KZ nga mweleza akabalo nga muga munange ababikyankalanya siyenze omukyala agambye nti we met in 2018 and it has been 3 years of a great friendship. Along the way, we have dated, but as a fate will have it, we had a breakup on mutual understanding last year in July. Chitufu, tuwala wagane KZ miyake sato jise, tuwaya galana. Ne oluva jumane bita bukamu, era tuwaya ukana. Ngatumazo kukanya. Omchala gamba atia. We have remained friends since. However, with much concern, I have learned that a section of people have created fake accounts and insulted him, claiming it's me. Nchitufu nzene KZ tuwaya wakana. Na yenchi zude, ntimakati ya walua bantubanji ya wakudeo za account zili fake, nga zili manya gangi, nga wani mkufuma KZ, bambufu milida, banga mamuzenji no obuzivu. Ni mwakwete wakane KZ, tuwasika tuliba mikuano, musa mwechiti wa simufuma angako, wabula walua bantubanji fake accounts, abagenda bangambe bigambo, huyo next girlfriend wa KZ, ya badagambe ebyo. Agamba, I discourage this behavior and also distance myself from the act. I have great respect for both him and his family. Banange, nzebe soa bikula, sibirimu, mbie simu lako, mbidu kida wala. KZ mwanya chitigwa, eriye, ne family ye. Sinza kutatika kumufu mavuma, ne wankubadili yanku wanako, nituwa galana, nituwa ukana. Ne musamwe chitigwa, ex-girlfriend was KZ. Sengo wa Betina, ya bitunga ambi binu. Ndi wabandenga waluwa abantu abavuma ganya KZ, abamvuma avuma, ngabaga mambu Betina ya mvuma. Betina agamba atia, we have all intentions to remain calm friends. Hey, muunzele KZ sebo tucha ina enteka teka zoku beda abemi kwano, abadala. Because we mutually agreed to have a breakup. I wish him nothing but the very best in life. Bambi, let him be. Don't create a war between both of us. Because for us, we are friends for life. Betina tuleke munota nkutu sidwa lila kate vuotyo. Onagambi bani nangeza bangalo kuncha nkanga na umudenzi KZ mutuleke mu. Nzene KZ tuwaya galana, nitukanya tuwaukane. Newe tumalo kwa ukana. Banji bavude mko kwanga bavumirira enkolagana yange ne KZ. Banji bana sokutonda fake pages bavuma KZ. Bagala kunne tropu zipo. Ne bwanku baleto yako ne KZ. Ne twasala otubede ba mikwano forever. Biso bokebyo. Twasala otubede ba mikwano forever. Mbasaba je muri bani naffe. Bambi omvubuka mwagala ne family enje agala nnyo. Era musamu ekitibwa. Saagala mfune buzibu bonna wakati wange naye. Temuvumaganya eri KZ omulenzi ono yanjagala nnyo yandagalavu. Ebyo nno bye bigenda maaso ebya girlfriend wa KZ byavuddeyo n'ageza okubanga awandiika ebbaluwa nga yeegaana ezo entalo ezigenda maaso n'ogeza okubanga yeetondera KZ kwa abamuvuma yagamba si yamuvuma abamuvuma balala. Byebyo nno munange naavo bye byekola nze mbuuza ekibuuzo osobola okwawukana ne mukazi wo oba ne boyfriend wo ne musigala nga muli bamukwano nga temwerya kisoboka. Oba, kano kwa kodi yongo mchali nabia aseti nga demu yendize KZ. Kumanga KZ, ebangoli yongero kuli nyavu yolukende. Ayongero kufuko wa amanyi, elu omutawana. Nze wa Sue Manuel.